Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala. Kati omukyalo ono ow'emmamba agambye nti yafunye obubaka nga waliwo abantu abadde nga basatu oba bana. Mu bubaka bwe n'agamba nti ne muvaamu muganda we, muganda we oba mukulu we oba muganda we, byonna kyonna kye kiri. Akati n'amusaba 2,000 agenda alabe ku maama. Akati ogambye nti muganda wo n'ava mu bantu n'ajja n'akusaba 2,000 agenda alabe ku maama, naawe tobadde mu bino gy'akapapula ak'2,000 n'okamuwa. Ogambye nti kabadde ka bbulu. Akati muganda wo oyo n'agenda alabe ku maama, naye naawe n'obeerawo ng'ogamba naye mbadde ndudde okuloota mu bubaka bwo. Akati kivuddemu naawe n'ogaki mugoberere. Bw'omugoberedde n'otambula ng'okkirira, ate ogenze okusanga osanze essomero naye ng'oli muganda wo yagenze dda, yagenze kulaba ku maama. Osanze essomero, essomero eryo mu kifo ky'ekikomera libadde lyetooloddwa katimba. Akati gwe ow'emmamba n'ogamba nti essomero eryo osoose n'osanga omusiri gwa lumonde n'oguyitako. Bw'oguyiseeko n'osanga abakyala abatudde, abakyala abo babadde batoototo naye nga balinga banankole nankole naye nga bato bagimu banene. Akati ndowooza bwebatuuseeko babadde bweru wa ssomero nga bwe batudde naye ng'ate olaba wabasinga okusoma nga bo baleka tebaasoma. Kati era nga weeyongera kutambula nga weeyongerayo kubanga essomero eryo bw'olisanze osangiddwa ogenda wa maama. Muganda wo gye yalaze oli akusabye 2,000 mu bubaka bwo. Akati abakyala bano n'okiraba nti bo tebaasoma, gw'ate gwe wasoma nnyo, ne badde nga banankole nankole, badde banene bwe batu naye nga batudde bweru wa ssomero. Akati obubaka bwo buno njagala kuwa ansa, naawe weewuunye n'ekisimanyi oba onoogiteekako omutima, naye kankwe ansa naawe weewuunye. Kakati nnyabo ow'emmamba Hadija, Hadija ow'emmamba, erya Hadija nno si lya mmamba, awulala lwakuba nti liri ery'emmamba lyo siryogedde, naye nga erinnya ly'eddala ye Hadija. Akati kati kankwe ansa, akati ansa, ansa yo mu bubaka bwo buno, mukulu wo oba muganda wo aba jjajjaawo gw'oyita naye guba muzimu ogwa jjajjaawo oba ogwa ssengaawo, abassengaawo oba jjajjaawo. Kati omuzimu ogwo bwajja yeeteeka mu kitundutundu ekya mukulu wo oba muganda wo oba mukwano gwo ow'oku lusegere, kubanga yabeera ayita naawe. Muganda wo ye muntu abeera yata ebbeere n'olikwata oba gwe okuta ebbeere n'alikwata, ate mukwano gwo ye muntu akubeererawo mu buli kimu. Ekintu kye bayita mukwano gwo ye muntu akubeera ku lusegere oba ku bbali atakuleka kugwa, ye mukwano gwo, atali kuvaamu atali kulya mulukwe gwe bayita mukwano gwo. Akati ogwo muzimu, omuzimu gukwagala okukulaga ebikwata ku maama. Oliko maama Nnaalongo akubanja era nga naawe oli Nnaalongo, oli mukyala wa bakabaka, oli mukyala wa bassekabaka, era oli maama alina obulongo era nga obanjibwa okutuukiriza empagi y'obulongo, obulongo obwo bwa lubereberye, era nga empagi y'obulongo obwo eyimiridde mu kitundutundu kya Kabaka bulamu, ekitundu ky'okulukalu, ekitundutundu kya Kabaka Ndawula, ekitundutundu kya Kabaka Wannema ekyessese. Ng'ekitundutundu kya Kabaka Wannema ekyessese ojja kukitambuza okituuse mbwa kitinda maaso osangeyo Kabaka Mukasa, kubanga lubaaliwo, lubaaliwo ku ntikko omusambu omukulu mu nnyumba yamuba mu kasolya ka kitammwe oba mu lubaale wammwe. Kabaka Mukasa gwe musambu omukulu, era baba nga bakukubidde engoma obulungi oba nga b'oluganda mwatudde, jjajja Mukasa ye nannyini jjoba asooka, okitegedde? Kakati jjajjaawo oyo yeetadde mu kifaananyi kya muganda wo okusaba 2,000 n'omwakapapula k'2,000 nga kabbulu,
enkumi bbiri zitegeza kukuma akuma nsonga zo. Okukuma akuma obusungu obuliwo kubumalawo mu bulamu bwo, olina okumanya maama Nnaalongo. Omusambo omukulu ogukutuddeko, oguggalidde ensonga zo, oba ogukulira ensonga zo, oba ogumaamidde byonna, oliko maama. Kyokka maama oyo mu kaseera kano akubanjiza mbwa maama Nnabinene, naye alimu bamaama bangi. Gamba nga maama Nnambi, maama Nnanfuka, maama Nnatimba, maama Nnamukasa, maama Nnamusoke. Maama oyo alimu byonna, maama Nnabuzaana, maama Nnakayaga, maama Nnandawula, bamaama bonna, maama Nnabawanuka, maama Nnabawanga. Okitegedde? Kati maama bakubanja abeera akutte bali bonna nga tobalaba. Maama aba maama Nnabinene, era maama Nnabinene yayogera n'emizimu gy'obukojja bwaffe oba emizimu gyaffe mikyala. Okitegedde? Kati bw'ogenda okutambuza ensonga, bamaama bonna otandika okubalaba noga, bulijjo ndiko ne Nakayima, bulijjo ndiko ne maama Gundi, bulijjo ndiko ne maama Nagadya. Okitegedde? Bulijjo ndiko ne maama Namirembe. Okitegeera? Kakati gwe Hadija ow'Emmamba, waddenga erinnya ly'Emmamba siryogera, naye era tekijja kuŋŋaana kuddamu bubaka bwo. Bw'onogaana okutegeera bibyo, n'ogaana okutegeera gw'omanyi, nze kasita nja kuba nkubuulidde. Ffe gwaffe bwe tugukola kukubuulira ebyokulemwa bibyo. Okitegeera? Kakati kanzire ku mulamwa, sijja kufuuka ng'eyagenda okusaba eryato. Kakati Hadija, mu katundutundu ako bagala omanye maama Nnaalongo. Awo ojja okuzuulira bulijjo nti olina abalongo b'oyita nabo, era kati gw'ofaanagana omuntu aloota ng'aweesa omwana ku mugongo, oba omuntu aloota ng'azaala abaana, oba omuntu aloota ng'alina obwana, oba omuntu aloota ng'ali lubuto, oba omuntu aloota ng'azaala. Okitegedde? Obanjibwa okuweekula abaana b'olina ku mugongo. Oli Nnaalongo, wadde ng'oyinza okuba tobazaalangako, naye oli Nnaalongo, ow'olubereberye Nnaalongo mu kabakabaka bassekabaka. Olina abaana n'ebyana, olina abaana ba kitaka kya Nnawansi, olina abaana ab'omu bwengula, olina abaana ba bakabaka abatambulira mu biwuka mbyewalula mu nsolo ne mbinyonyi. Okitegedde? Bonna bwana, obwana n'ebyana n'agaana, bonna bakulindiridde kutuukiriza. Akati enkumi ebbiri zikumaakuma, gwe bakubanja okumaakuma okuggyawo obusungu obuli mu kika kyammwe, obuli mu lubaale wammwe. Era maama ayagala omugoberere, era bw'omuwadde enkumi ebbiri n'agende wa maama, ye muganda wo, n'agende wa maama, era owulidde omutima nga gugamba nti ndudde okusoma. Okusoma kwe kugenda mu mbiri lubaale alanga okusoma aba wambiri, lubaale otakolwako musawo muganda, kubanga omwaliro gw'omusawo muganda guba wansi, tegusobola kulingiriza mwaliro ogwo. Mwaliro mw'otambulira gwa lubereberye, oli mwaliro gwa Kabaka bulamu guli ogwa sooka, era oli ku lutembe lwa jjajjawo olw'olubereberye. Tolamulwa, tolagulwa, tokeberwa. Musawo muganda tasobola kukolako mikolo n'otereera. Lubaale yabawa kwekebera wekka, lubaale yabawa kwebakirira, lubaale yo walubirizi, lubaale yo nnyama yo gye baagala gwe ng'omuntu, lubaale yo wa mu mbiri, lubaale yo bubaka, lubaale yo ky'ojja mu bubaka ky'okola. Okitegedde? Osobola okutuukiriza empagi y'obulongo ekubanjibwa. Akati wa maama gy'alaze omugoberedde, bw'omugoberedde osanze essomero, essomero likubanjibwa mu bulamu bwo. Essomero eryo nga tonnaliggyamu, olisanga ekiseera eky'okusoomoozebwa, olisanga ekiseera eky'obwavu, oliddayo wansi ng'omwana omuto, kubanga essomero omuntu omukulu tasoma, essomero libeera ly'abaana bato. Kitegedde? Mwana omuto takola, mwana omuto taba na sente, mwana omuto bawa muwe. Kobere mu senior 5 era obeera okyali mwana muto, kubanga era obeera okyasaba pocket money, era bakadde bo babeera bakuyimirizaawo. Kobere ng'oli ku kampasi, kobere ng'oli mu senior 6, abo bonna tubabala nti baana. Era oli ababoogerako abaana ba primary, abaana ba senior 5, abaana ba senior 6, abaana b'e Makerere. Okitegedde? Oba mwana tosobola kukula. Okitegedde? Oba okyaweebwa, oba okyasabiriza. Okitegedde? N'olwekyo essomero libeeramu baana bato. Bw'onoogaana okumanya nti olina okugenda ku ssomero, ensi ejja kukusomesa. Bw'ogaana okugenda mu ssomero lya lubaale asalawo n'akuteeka mu nsi n'ekusomesa, n'obulwa kwana, n'obulwa kuwasa, n'obulwa kuwa, n'obulwako mukwano gwo. Abooluganda bakukyawa, emikwano gikukyawa, emirimu gikubula, babbosi bakukyawa,
esente zikwegaana, ebisiraani bikuyingira, buli kintu kyonna ky'omanyi ku nsi kuno kitomera ggwe, ofuka mwanjeru, ofuka mubi mu nsi, ne kitaawo ayinza okukwana. Okitegedde ly'essomero ly'ensi. Kale n'essomero ly'oloota ligendemu osome nga lubaale wakyaliko akaseko. Genda osome, genda weenoonye, essomero eryo si lya kutwala wiiki emu, teriba lya mwezi gumu. Essomero eryo essomero libaite erya lubaale, oligenda mu lubiri n'olwayo, oligenda mu lubiri n'omalayo ebbanga, oyo lubaale wo alimu ekitundu ky'obutabaazi, jjajjaawo yatabaalanga, era bajjajjaffe baatabaalanga ne badda n'eminyago, baddanga n'abakyala, abamu baddanga n'abaana. Kale n'omulembe gw'okutabaala gwaliwo, omulembe gw'okutabaala gwali gwavaawo buvi, omulembe gw'okutabaala gwakomawo. Kati tekyali lwala atereera nga tali mu lutabaalo, tekyali lwala atereera mu kwaza wadde ku ngoma wadde ku bintu. Omala kutabaala n'olyoka lubaalo oyo adda mu layini ye mwe yali. Akati bw'ogenze ku ssomero, bw'otuuse ku ssomero mu kifo ky'ekikomera libadde lya katimba, kikulaga nti olwo lubiri okitegedde. Kati osanze ebikata bya lumonde n'obiyitako, bikata bya lumonde bye bamaama bannaalongo. Lumonde ategeeza emirundi mingi, lumonde ategeeza bamaama, mmere ya bamaama, mmere ya mama nnabusaana, ate mmere ya muttaka, mu kikonokono ekirala mmere ya Kabaka bulamu, ate mu kikonokono ekirala mmere ya mizimu, ate mu kikonokono ekirala mmere ya kizza. Kubanga lumonde mu kikata bagamba nti kansimule ekijja lumonde, nsimaasima bbali, kansimule ekijja lumonde, kyo kikonokono kya kizza. Kikonokono kya Kabaka, emmere eyo ya lumonde egattikibwako obuyuni obukopa, endaggo ey'omuttaka, muwogo. Kabaka bw'abanga n'akusaba ekijjulo mu dipatimenti ye, era nefumbirwako emmere enva nga za binyeebwa ebyansanyuse. Ku sayidi ya bannaalongo, lumonde oyo gwe musiri gwa bamaama, bamaama bannaalongo. Okitegedde, kubanga omukyala w'edda, kale ekyo kankireke. Naye nga mmere ya bamaama bannaalongo, era lumonde oyo agattibwako ensujju, n'agattibwako ettimpa, nakati ejjobyo, essunsa, akati okukogatta emmere endala. Singa maama baakusabye omumbo gw'emmere, maama nnabuzaana, maama nnabinene ne bamaama abalala, kale nno eyo emmere ya bamaama bannaalongo. Ku bw'emizimu, buli lw'oloota omusiri gwa lumonde nga si mubyale, oba olaba ebijja byewammwe ku kika, amalaalo gentegeeza. Buli olaba nga omusiri gwa lumonde nga mubyale, nga amalagala geesimbye tegannaba kubunduka, oba olaba omusiri gwa lubaale nga gukugamba, guba muzimu gwa jjajjaawo nga gukugamba nti simba ensonga, gezaako okusimba ensonga. Singa olwo omusiri gwa lumonde nga amalagala baagabyadde ennaku bbiri tegannaba kugwa naye nga gameze, awo lubaale bakugamba kusimba ensonga, guba muzimu gwe wammwe omukulu, omuzimu nga gwe guvudde okugamba nti simba ensonga zaffe. Kubanga ekimusiri gwa lumonde nkugambye kijja, kati gwe guba nga gusimbiddwa mu malagala ga nnaku bbiri n'ogulota, baakugamba okusimba ensonga z'obujjajjaabwo. Singa olwoota omusiri gwa lumonde nga amalagala gaabunduka dda ne galanda, obeera olwoota omusiri gwa lumonde mu kitundutundu ekya maama nnaalongo nnattimba. Okitegedde era awo aba akulaga obubwe mwatambulira maama nnattimba, yeewalula bwewaluzi, maama nnaalongo omulungi atambulira mu mpompogoma, mu bituli, mu biswa, mu njazi. Maama nnattimba ye alanda bulanzi, kubanga yeeyoleka nga musota, esotedde ne lya nnattimba. Maama w'ensi eno, maama atuzaala ffenna, maama wa waggulu, maama nnattimba. Akati lumonde kansubire nti mukubuuliddeko. Kati ezo ensonga mu bujjuvu ezikubanjibwa genda okutuukiriza za bannaalongo: oliko omulongo Kizza, oliko Kabaka bulamu, oliko omulongo Mayanja, oliko maama nnattimba, oliko bamaama, oliko maama nnabuzaana, era nga ye musengesi ow'ensonga. Akati eri emmanga gye bakutwala mugandawo gy'alaze okugenda okusinkana maama, lyekkubo lyayagala okwate, genda ku ssomero, essomero gye liri ttegeke, oyambalagane ne bannaalongo. Era ke katuntundu kano kosangiddeko ebiwala ebita ebinene ebiringa ebinyalwanda. Okitegedde ebiwala ebyo tebyasoma ate gw'olaga wasoma. Eyo obubaka obwo buli opposite, buli opposite byo bye bibadde bikusekerera.
byo byibadde bikujeregerera nti tewasoma ozeyo toyina kyomanyi byo byasoma okusinga bobo ibanalongo bategeera nnyo kusinga bobo ibanalongo bibakubanya ensonga zaabwe naye bambi okusoma kukutono okusoma kukutono tebagamba kuno okusoma kw'omusomero bagamba okumanya ensonga zaabwe za lubaale byomanyiko bitono toyina kyomanyi wetaaga oyongere osome obitegeere obategeere otegere bye baagala wewaawo kasubire nti Hadija owemmamba muzukulu wa Mukasa era omukyala omusese otegedde bulungi obubaka bwo buno akukuume lisoddene dunda namugereka kiwa mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.